Just a little word with Afande Atukaka. Afande, how are you? So the customer here live on stage today. These people wants to know, how is it going to be with the security? Are they going to be safe with the security? Very, very safe, 100%. 100% safe. So anyone that brings chaos here, he just doesn't have to come here. You have enemy, someone. Don't come. Don't come. Because you have been arrested for nothing. Okay. Yes, you have enemy, don't come. All right. So let me take your action on you. All right. So what's your name? My name is called Dennis Ochang. Dennis Ochang. Dennis Ochang has said security is good here. When you come right here with your chaos, man, you're going to be arrested right away. Right away to CPS. So, njagalo baka kasa buli omu jali ntino security wano eriguru guru afano bala gachu yeno kubera. Wano ona yambo keno. So Theater Labonita erikumpi nyo. So nule chumana mama bubango sulo kutambolo kuja ku Theater Labonita changu nyo. Roots zizo naziri open. So nule chujangu ku Theater Labonita veringo la customer care live on stage. So, this is an interest. This is an interest. Wano uwebigino kubila ngo ingiri ya Theater Labonita ukulaba customer care live on stage. Bulichimucha awe deda, inteka tekaza awe de. So nule cho. Tobirango gamati na atenze nchali eno obudde buchali no security guruguru gowe nawe nagenda kujja ku Theater Labonita okulaba muzanyo customer care live on stage security eri guruguru. So let me just have a jande mumwe buliriddeko buli kimu chawe deda chiri mangida ngenda kuba twalako munda olabeko katono nyo stage wegenda kubiranga ifanana dozo olaba buli kimu twachitegeseda ngabe twabagambi emitwalo jiri esatu joka ordinary VIP jigina kubira emitwalo itano. Ulichimu, chili set. Everything is set. Bampita Morris Jordan's Kawesa. Katugende kwa munda? Okay. Mjimuje kwa munda katono. So, gwagendo kubera nga ojanga obudde buchali oli awo yagala kubera nga okulinga muko akafokano ogendo kubera nga otula ate olinde muko katono but after just a little time ogenda kubera nga ate oyingizibwa munda buli kimu tubere nga tukitandika bulungi ne Theater Labonita everybody Baptist Morris Jordan's Kawesa so muje tutugene munda mbalage. So, right here, emiliango jino, jiri ebili. Waliwo VIP, waliwo ne ordinary. So, ordinary, mugenda kubanga wano wameingirira. Ordinary, gwebo jabo very boti na oingira, ugenda kubo ingirira wano. Guno gwe muliango, awasa sude mituali sato eno yo ordinary. Then VIP, mugenda kubanga mga muite no waguru. Mugenda kubanga muje, no? Abia VIP. So VIP ogena kubanga ujawano boti omulyango guno aba VIP obagenda okuyita bakwasa zino nti emilyango ji kya ali migale olwensonga tetuna bakutandika naye bwe tutandika kusawa 10 ze nyini tugenda kuwa tutandisa okugulawo nga abantu bale batandisa okuyingira so nolwekyo ogenda kuba oyingirira wano gwe wa VIP. Thank you so much customer care kambalinde. Sebo ngabo tugambye nti obufumbo bwandagire tuyagala kubuchankale nga singa banaguwa kakati. Abiri. Sebo biri sikakadde. Dala singa banakwata milioni biri ne bazikuwa ogenda kuva ku bufumbo bwa muno. Anti kakati. Eyantu muchankala nyo bufumbo. Yamba milioni yaga. Milioni abiri. Nenze nzikiriza nseseme milioni 18. Okirizo tyo kufiri waluachi tosabye nawo milioni 3 ezisinga ko kuzirize bakuwa. Anti ndi muntu. Ndi muntu. Nawe mulio laba ntichokola si kitufu. Nchimanyi chenkola si kitufu. Na yoro akasente. Kasente ketaga. Tukula mango olina omuchara. Agenda na paka saka sente. Na akaleta na akakuwa. Na tugamba akaja wa bosi we. Dala singa wekera kumachana we sanganga. Akasente kebabade bakuwa. Kava wa musajja mulala. Na yengeri joli yala tukumanyi tolina amu kasente. Sina amu. Kalikeka kuweza awo. Ono kumosikalengo ya kasente. Ubo genda kuchankana na. Singa ntegera nti akasente kaleta akajja wa musajja munnange naguma onoguma nosikalanga weli da kasente kuba manyito ina amuka sente oliyala katika nkubulireko ekitibwa omusajja aba musajja era ekitibwa kyo musajja sigala kya musajja ate wadde sina sente naye waliwo akobuntu akasigalamu
muganda ngitoinza kulya sente ya musajja munno wadenga sente obo ujetaga na ina awe buliro bakwa sente note grant nevude wa musajja nawe nokiriza no jiria ngo mukazi ya kitegedde ojiride bulunjo oli contented nacho eh kitegeza agenda kutandika kumanyira nti musajja onebwa naba muchaye agenda kufuna yo musajja omulala era ajirete sente ozirie na yo oyino kwebuza abuza yesu fine sente ziwoma na yo oyino kwebuza abuza sente ezo notazirya kimanyi twali abasajja abategera nti bachala babo bali naje bajja sente mu basajja abalala ne baguma ne basigalanga bali akasente ako anti aguma naye njagala nkubulire je buva ne je bulaga omukazi yabata kuwa kitibwa ngo omusajja waka asigala kuyisaamu amaaso anseriye mu yokka kusituka ne twekolerera era kankubulire abakazi baba ne sente kubanga siteeka nti siteeka nti omusajja yalina okusinga sente ate abakazi balina emikisa mingi egifuna akaki ate na nnaku zino baasituse bakola kati kitegeeza nti abakazi abalina chances nyingi ezikusinga akasente ate bo olwokuba nti nno nti omanyi bagamba mu Bayibuli bwe twamala okulya ekibala ekibala bwe mamala okirya mu Edeni Katonda na gamba, omusajja alifuna sente muntu yoze. Omukyala alirumizibwa nga azaala. Omusota nagona aguwe chumweze na gamba guli lya kunfufu. Kitegeze bibonezo bino bisatu. Buli omwa ine kibonerezo kye buli jenda ine kibonerezo kye. Kati kitegeze omukazi babaye agenda na pakasa sente. Kitegeze ato omukazi yajja sente muntu yoze. Kitegeze obumutadde ko bibiri yajja sente muntu yoze. Ate era yoyomu yafuna obulumi nga azaala. Kakitegeeza abajja kufuna obusungu kubanga akole kitali kike kati kitegeeza ki omukyala muleke abonabone nga azaala gwe situka ng'omwami genda okole kakati kwakulabye nti bakuwadde sente ojjanja be maama unfortunately maama naafa ne singa sente ozo zaakoze maama naakola kinaawona okimanyi nti zaabadde zikabalinzeewo singa in case zajja mu buddu maama naatafa kati olaba omukyala olwo kugenda okunenya nti kyakola kibi naye nga wabaddeyo ekyatasiza obulamu bwa maama osobola okumwamuka krediti n'ogamba kale kasita yazireeta ne zijanja ba maama osobola okubaako n'engeri gy'omunyigiramu oba otabuka butabusi of course olina okumunyigiramu ka krediti lwa nsonga ekyamazima aba akuyambye aba atasiza obulamu bwa maama wo ate nga kye twetaaga mukadde ako okitegeera naye tekijjaawo kiri nti naawe omusajja olina kukola ng'omusajja kale tunatera okuyingira mu budde bw'okuba nti tuyingira mu sho naye njagala obeeko n'obugambo bwolekera abakulaba bubaka kibwolekera abo abatayagala kukola ne badipendinga ku bashuga mmani nga bwe tulaba Blandon Muneiga nti ye aliwo ku lwa kirabo yakubeezezaawo bubaka kibwewo abalenzi abasinga nga omulembe guno banafuyemu engeri abakyala gye bali nti bakoze akasente era bakayina kati nabo baazuukuse okuva edda n'edda abasajja bebasimbulanga bwakasente kati n'abavubuka nabo bagambye nti abakyala bamaze ebbanga nga batulyamu akasente kati kyekiseera naffe tubaliyemu akasente kyekiseera naffe tubeerewo ku ntuuyo zaabwe abavubuka abo obawa magezi ki abadipendinga ku bakyala kati nga Brandon oyo omulaba Brandon oyo kyakola ate kikyamu nnyo lwaki kikyamu bw'ofuna sugar mami n'ogamba nti no mfunye sugar mami yono sugar mami mufune nga ayimiridde sugar mami nga asobola okugulira emmotoka sugar mami nga asobola okuzimbira ennyumba baako by'omugyamu omanya abakyala bana naddala abawala abataabwe bwafuna ekisajja ekigagga amanya nti no ku mutima takyagala ne just alina kyabala bw'amaliro kibala n'akibalira oba mwaka gumu oba ebiri ng'akola ki kati ne Brandon kyalina okulaba kuba Brandon kyakola kikyamu obwongo bwe bwonna ndowooza Brandon yali azze kubba ate namala n'agwa mulaavu okitegeera kibi bw'oba ogenze kubba ba ojjeyo ogende okola ebirala kakati kino tubadde tukimanyi mu bakazi nti webatera okugenda mu basajja abakulu basuga dadi ne bababa musente kyogamba n'abalenzi nga Brandon ennaku zino bagenda n'ekigendererwa ky'okubba bangi nnyo bangi nnyo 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 anti kati bwe buzibu nti obuzibu bwe buli omuvubuka ono agenda ewa sugar mami ng'agenze kubba bw'atuuka eyo abakazi bano bakale balina bye bakozesa ebirala nga okukyusa obwongo bw'abaana bano nga basajja olw'ensonga y'omusajja kuwa miliyoni abiri
n'abivaako n'akita. Naye omukazi wakuwa miliyoni ne bweba miliyoni bidi n'azikuwa bwati, namanya nti azikuwa ati. Afuba okulanga miliyoni ezo bidi obeera wuwe n'ozisasulira. Kale obugambo obusembayo eri abalaba Brandon n'abalaba Neri wa customer care. Obugambo obusembayo bwe nyinza okubagamba. Guys, thank you so much for supporting me. Thank you so much for supporting Aromatic Entertainment. Mwebale nnyo, mwebalire. Ddala wabula kye mbagamba kimu kyokka kyokka. Mwe mwenna buli ampita kya mutwe ngenda mu. Kale mbalinze olunaku lwali wano wennyini mbalinze obudde bubuno saa zigenda kwera 10 kitegeeza ebulaida kikantono nnyo emiryango gigulwewo bayisaawe mutugenda kuba tutandise omuzannyo gwe wenna gyoli jangu mangu omuzannyo gutandike nga weguli omanyi omuzannyo gunyuma nnyo n'ogutandika nagwo Ochegede so nolecho mwangwe moje security weri bulichimu wechiri customer care live on stage today baptamorjordan's kawe I love you guys bye bye